Ukraine financial services abantu babadde batandika okusavinga n'ekitongole kino nti kigenda bawa looni osavinga 10% sente z'oyagala ne bakuwa sente ezo naye ng'ate nga osasula 3% onga amagoba ku sente ze bakuwadde buli mwezi kugamba ng'olabira ddala ekyo kiba tekisoboka naye kati ekiriwo saawa eno abantu nga bwe bamaze okukomplaininga ne tulikodinga statements zaabwe bagezezzaako okubeera nga tunoonyereza kati okuba nga tweyongera okufuna obujulizi abantu abakoze eki abaligestalinze negundi ne financial institution eno ekitongole kino ekiwa sente tugezezzaako okulaba nti tuyingira mu ndoomo tufune ebiwandiiko nabiki.